Omukolo maama Nnaabagereka kwatongoleza ekisaakaate eky'omwaka 2015 eky'omulundi ogw'omwenda ku Bulange mutandise ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Ekisaakaate eky'omulundi guno kyakuyindira ku ssomero lya St. Lawrence ettabi erya Crown Campus erisangibwa mu Nakati ku luguudo lw'e Masaka. Omulamwa gugenda kubeera obuwangwa, entabiro y'okwekkiririzaamu n'okwezimba. Omukolo gwetabyeko abagenyi okuva mu gavumenti ya wakati ne bannaddiini abakulembeddwamu Omulabirizi w'Ennamirembe kitaffe mu Katonda Wilberforce Luwalira ne mukyala we Mama Faith Luwalira. Wabaddewo okusanyusa maama Nnaabagereka n'abagenyi be okuva mu bayizi abazze beetaba mu kisaakaate bwe bamuyimbiddemu ennyimba n'okutontoma ssaako okuzina. Abazadde beebazizza maama Nnaabagereka olw'okutandikawo ekisaakaate kye bagamba nti kibangudde abaana baabwe mu mpisa ennono ssaako n'obuwangwa. Baali bakomawo eka waliwo enjawulo nnene nnyo bwegamba twewuunyanga n'okwewuunya ebintu bye bakola. Abaana bawadde maama Nnaabagereka ebirabo nga bamusiima olw'ekisaakaate wakati mu kumusaba akyongeremu amaanyi naddala ku miti emito egiri e Bunaayira. Okusiima okw'enjawulo. Omulabirizi Luwalira nga yabadde omugenyi omukulu atendereza maama Nnaabagereka olw'ekisaakaate ekiyambye ennyo mu kussa empisa mu baana era ng'abaana bangi bakyuse olw'ebyo bye bayiga mu kisaakaate. Emyaka gyonna sookanga enteekateeka eno etandikibwa, buli ayimirira wano bonna maama waffe bakakasizza nti baganyuddwa nnyo mu nteekateeka eno. Omulabirizi Luwalira agasseeko nti abaana bangi mu Uganda n'ebweru waayo baganyuddwa nnyo mu kisaakaate kubanga kibateekateeka bulungi. Maama tukwebaza nnyo kubanga tunaabeera n'eggwanga biseera byaffe bye tunaalabako oba aba balituddirira ne bakakasa nti abaana baffe baateekebwateekebwa bulungi. Oluvannyuma maama Nnaabagereka nga ali wamu n'Omulabirizi Luwalira bakwasizza akulira amasomero ga St. Lawrence mu Kiibi Engoma ng'akabonero akalaga nti be bategesi ab'ekisaakaate ky'omulundi guno. Awamu n'omugenyi waffe omukulu bakwasizza. Ronald Kakooza yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.